Faridi mpajo wango wabukede TV. Webali nyo. Webali jedala. Mwetubuze kubasuru za wawo. Abaganda banga mjie bali koba nayo. Na nsaba kuogera ko damu. Emirimu gitambula gitya. Ndi mukutambula nga mbuza ku bantu naddala abasuubuzi abakolera ku nguudo z'omu Kampala. Buzibu ki bwe basanga. Ye biba challenge nga bayizi tuyinza biwangula tutya. N'amateeka gaboogera ko ki? Kakati nganze amanya gange nze Sekyewa Eric. Nkolera wano mu katale akabalema. Nefe tunafuna nyo. Mwino butale bumeka. Abalema tulina obutale bubiri wano. Kano ne wali. Tulina akatale kano kuli ttaka lyaffe Fulidi e Namirembe Road. Ttaka lyaffe President Museveni lyatuwa. Lye tukolerako. Tetulina sanga buzibu bwonna bwonna. Na mbeera ya City Council okubanga batumanyi ttaka lyaffe baali tuwa era olaba tuli mu mirimu gyaffe tukola ki? Tukalakalabya. Kati akatale kali akewaggulu. Nalyo si ttaka lyo si lyaffe kubanga liri basoko tuwa. Kali omugagga Mandela n'alikola ki? N'aligula kwe kutuddizaamu lino. Era bali bali eri nga bakimanyi nti ettaka liri. Essaawa erona bajja kuvaayo bakole ki? Bajja wane waffe nga tufunye tumaze okukola entegeka ezimbawo. Temuli mu kkubo mu nguudo za kanso? Ah, fene tuli mu kkubo kubanga ate bonna engeza bana batabani bo bano bapangisa abo. Vise banengeze ndabanga bali mu kkubo. Si bapangisa ssebo. Naffe abalema tuzaala abaana, tuwasa abakazi, ate tetuwasa balema era tuzaala balema. Kati gwe oyinza okubasanga awo olowooza nti balema. Kitegeera baana baffe bwe bava ku ssomero oluusi nga bali mu vaaka ne basoba. Kiraba batuyambako. Kitegeeza bana bakolera muno si bakozi. Abasinga si bakozi. Abasinga kati omulabo gwo mudaala gwange. Abo si bapangisa. Baana abamu bakozi. Nga bwenyi nange omulema nfundo kati olaba oyo ali kuyimba ngoye zange. Era bw'ayimba naye olwaggulo ne mbalansi nga nampa akasente kange nengatengagwa mu nsawo. Kale kisoboka okuba nti tuyinza obutagikolerako kyonna emidaala n'ofunawo nga nanga abantu abalema bayinza okuzimba amaduuka ewamu n'akolera wamu n'ateekawo ki ompangisa amufunewo akasente naye kamuyambe. Kisoboka naye nga sigamba nti bonna omuntu ayagala okujja okukolera mu kibuga Kampala emirimu gino egy'okutunda naddala egy'okutembeeya sinakindi okukolera ku makubo ayinza kweteekateeka atya? Kati embeera eno ya City Council bonna bonna babeera kati ku makubo. Balwanagana na City Council kubanga kati amateeka gakyuka sibyo ebiro eby'edda nti wajjanga n'okola nga tebakkwatako naye kaakati ababeera ku makubo bagezi nnyo balaba aba City Council bwadde eri ye n'ateeka wano n'ateeka ali na deeri kekebwe bantu balwanagana nabo naffe ekyo katonda yakitusonyi kale muzeeyi ndabika yatuyamba kubanga kati ffe City Council etumanyi ng'abalema. Neyanziza omukulu webale nnyo badda kane yongereyo mbuzeeko ne kubakoleramu abantu muno abalalala abaleta nze njogere mulamu akintu kyatya kyekiriwo njogera ku kukolera ku kkubo kuno obutembeeyi buno mubonaabona kyenkana ki oba City Council bayise etya ng'ovudde ku bya City Council biki ebirala ebichallengi ng'omutembeeyi akolera mu kibuga oba omuntu akolera ku kkubo lyo kibuga Kampala. Kwataka zina kwenda kunkwatira. Njia kuwe kwa, njia kuwa. Oli boss wa. Obuzibu wetu sanga wana abatembeeyi b'okukkubo. Ekisooka ekintu kimu. City Council. Olaba basajja ba City Council bano ekisooka bayaye. Ekyokubiri beeyagaliza. Ekyokubiri. Bagifuula business. Ensonga emu. Owa kanso ayina watayina kwata. Naye n'akwatawo ensonga emu. Ayagala ssente. Oyo ombasajja ba City Council balaba kana katale ka balema muzeeyi akaba kuwasa naye aba Council bamanyi okujja ne beenyiga ne bafunawo omuntu omu ne bamutwala kati bakwata oyo omuntu omu baba kibaze nti bayingiza emitwalo 10 gyabwe mu nsawo baba kimanyi yenna gwe bakutte bagenda kubawa ku ssente bo tebalina we batakwatira. Omutembeeyi bw'akeera ku makya n'agoberera amateeka ga City Council abaaki? Ng'amateeka agoberera ki? Baba mugamba City Council bwe mukubuzibwa obusinga batawaanya mu mulimu guno gw'okutembeeya. Nedda Council tesosola ate nga yali sosodde neraba beyina okwata betalina kuwata. Kati waliwo omuntu w'akolera nga tagenda kunyigiriza muntu atambula tagenda kunyigiriza w'abidduka tagenda kukola ki kati ate Council nga yo tegenda mukwata nti emukutte mateeka egenda mukwata lwakweyagaliza. Kibode kati ye bwenna ayimira wali ne yeetegereza omuntu oyo ne mutunuli ejja kulowooza nti awo ninawe ekkumi lyange oba ekitegeera ejja kujja emukwate
Mamanyi la nyo bebasi kabanaya wakazi kwe Kampala. Katuluwa. Mamanyi la nyo bebasi. Yangu wano kubuze kwa gendi. Yangu wano. Njagala kukuma nisako. Obuzibu chibu osanga mkutunde ebi nchubi yobino mchivuga mwenye Kampala. Ste kanse yoka. Ste kanse gamba chi. Topapa. Topapa wewe obute. Ste kanse gamba chi wewe kutawanyi. Wewe kukwata. Babi kwata kale. Babi kwata po kwasi. Kira kukiriza kutambuza vya kulia. Hey. Amateka kagamba kutia kutambuza vya kulia. Bagala license. Ya je, yaba sawo kubanti olimu yonjo we license ya state council. Simbanyi ze. Kuchicho manyu kumateka ga state council no mutembei. Nde sigenda nga yo gabuza. Kuchimanyi ipo. Yo state council evudeyo kone jesho mesaba tembei. Ongerije mwenzo kubanga mkwate kana yo kola. Sibela bangako. Tobala bangako. Obulabula binga bakwata kutunda bintu. Obakwata bintu bino bakusiba bakusaba sente babikujjako bakola batya. Ebisada ebisinga babikujjako kale. Nebabi twala wa nebabi kozesa nebabi sura nebakola ki. Yesimanyi zenziruka buduse bafu nengire ka nengenda nengula ndala. Obakwata ne bafu yo balekere bafu gono manya ndi ensazi. Ezina kagenda mukomera. Totugula bilala. Ngenda nengule bilala mukatale ne bampola. Kutota wana kistekanso kugenda yo kutasa mali yo. Ah. Omaze banga chingo okola obutembe ibo no bwebikajjo. Miaka jilinge ebiri. Jilinge ebiri. Omulimu gufuna kutambula bulungi singa kesema cha kutawanyiza. Nzija muka school fees ko mwana nensa sula ne wetu sula ntuberawo. Nakulolo lunjo osobola tunda ebikajjo sente nga mmeka. Oyinza tunda emitwalo eno oluusi oba etaano. Olunaku lulungi. Wayonjo feje tubijja. Mubijjawa. Tubijja kawempe. Ofuna bwemiti oba gwobyetemera oba gwofuna. Fetwe subula kubali mibiramba netwe watira. Oyina abakozi. Batu watira netubasasula. Akuwatira osiba. Nokuwata osasula omukozi awata. Netusasula nempoza ya katali. Osiba busibi. Katali mukolo ya mukatalishi. Kawempe. Odewo dino tambula. Kale ne yanziza. Batula bile. Kesi mubamanyo kwata ne bagamba mbo. Mbunachi. Bali. Kale ne yanziza. Omanyo olewa kesi se batugamba bamanyo bakwata ne bagamba mbo. Badencha yogera. Badencha kunyonyola obuyaye buli mu kanso. Kati kanso iyo jiraba. Kanso chemanyi. Wakati wa mwaka bafulumya abakanso ne bayingiza abapya noloza webuze bafulumya abaddawa basigalamu obalaba aba bakanso be bafulumya kati bo bamanyire kintu kyabwe jukira pe twabamanyiza amaaso nti bwajjo ino munyiga ifite aha nti wakanso mutera banyiga mumeka mumeka ohulira katola bo kanso asobola kujja wanu nakwata nagina ngakuta kutisa sangina kusibangola ki ngate ino muwa nagamba mpaye mitwalo 10 biki okukanka nawo no muwaye chetano nakuta katimba den chakula nagane kumulala bwatu ne mulala bwatu katimba den kunyonyola abakanso bebafulumya kati wakanso bebamufulumya banji nyo bebafulumya atene basigala nga bachakola mulimo ogo nenga tebali mateeka ochekera kati bebagoba bano begata nabali mu kintu atene bonde bajifula business webamugoba tasobola kutandika u business asigala mweche kintu kya abantu kibamugobyemu nasigala nga kyafuna mu bantu kati obo kitegera kyenku nnyonyo anti kati webamugoba lero webamugoba tagenda kwebaka wano bakuwateeka akikati wano woli wano wano wokolera oli mukubo oli mukatali kubanda baka distance okuvaa ne wali mali yo ne wano tuli mulugudo kati wano oli mukatale oli mulugudo kankubulire kino buliruna bulirwa kutano abakanso batufuna mwe 1200 ezokolera wano wendi ukakasa serious kano katale kabalemera tusasaba nako 1200 ngabo labe midala bwejiva wano pake eri wagulu otegera nyonyola ne kino jukira tusasula 1200 ezabulirwa kutano nayinga ne kifo kino okuva wano paka wano tusasula emitwalaga
ezo zempoza zotu wazimanyira daily routine rukumi rukumi za katale kuyonja kola bichi ezo twazimanyira tetuzina ako buzibu na yetu sasule 1200 na yato wa kanso na kuveri na kwata jake na kutwala atera neri ja kututte eze biribiri tozi munnyonyola ti wazimuwa eri ja kutwala kutwalira mateka ba bya kibode bya kiyaji wabawo katwaone neka kaposti yawa ako mu kisenyi kebaggala na era ndoza mwabira bako nebukedde yabikuba kali te kali mateka katinga bakwata ne bakutwala eyo ne mali yo bayinzo jikwata ne bagiseyo ne bakuvunza nobera nga bagalo maze kuweza sente nti oyina mwena tukutenti sinamu ngobera opaka weji were nanga bakuta nga ne bana abakulu tebategedde kati bano be bagoba bali basimbya wa makanda ngo babasa bakwata ne batwala mu kapolisi ha mu kapolisi ne babasaawo oba sente zinna wera tebakuta olira kati gwe nobera ngo limbwera likirivu wano sasula we kifo kisasula mitwala 5 osasula eza kanso ku lwoku 5 2 atenga nazo jeko kwatako eh nokolera mukutya bakuyitana bampita akafuma Muhammad abanji gwe bamanyinga Mediking tulu nyuse bwetu tyo atwatogera ko nabatembe abakonda ku ngudo zo mu Kampala tubamazeyo banji nyo dala namba chaliyo maso na tujagenda tubongera tubabuzeko bishiye bayitamu ne challenges zibasanga okolera mu kibuga Kampala vise weba lenyo kwa telefone nyibino anto weba lebite matema kote kansele kabida wa muka sasa nabikizo genda kumpeo